Endobeso. Endobeso. Katugende ku Endobeso ya fe. Halo? Nze Mukunja wa BTFM Endobeso, wangambye kubireko. Yes, sebo Mukunja, nga sani sokuli, nita mkani de wangi. Mkani? Kakati ya chamba de chindete denyo kuteka kupesa mganda wangi. Chamkazi wangi na kazibu ye. Na kazibu ya mwa kurendele yobu wafu. Na ina mkazi wangi nari muagala, nga muagala. Era njagala Nkomewo, sente bakola nkole, tujja zikola tuzifune. Abe wabwe tebanjagala olw'okuba nti ndi mwavu. Bambi, abe wabwe bwe bamutwala. Yee, bamulemesa. Batya. Ndi musajja mwavu, sina sente sola babezaawo. Naye nga nze omuntu wange mwagala sente tujja zikola, sente bakola nkole Mukunja, nawe okimanya ekyo. Kati gw'oyagala nkole ki? Saba onyambe. Obeera olutegere gye nti nenaaka naaka Nkomewo tumubuulire tumulire mnyole gwe wategeera otya nti abeewaabwe bwe baamutwala ebintu babyogera nga yogere era nga ku kyalo embeera y'ebigambogambo ebiyitingana bivayo ne babyentuusaako nti abefamiry eri tebakumatirwa oli mwavu banne baamutwala wa simanyi na kumanya kale beerako ku simu tovaako Hello. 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 Ompulira. Ompulira. Nakazibwe. Wandi sebo. Wasitota nyabo. Wandi sebo. Hey. Wete na sebo. Kati oja kuso nyo kutawanya. Yes sebo. Ndi police officer. Yes sebo. Okukubire simu eno tubadde tukunoonyereza ke banga dene. Ngati munonya nakoze eki. Waliwo abantu b'okubira weewamba okubira abantu n'obasaba ssente nti we batazikuwa batazireeta bagenda kutta okubira abeewammwe okubidde buli omu wasembyayo bbaawo n'omukubira n'omugamba ne bamukubira ne bamugamba nga bwe baakuwamba baagala miliyoni 15 bw'ataziweereza bakutta omu police officer kankubuulira ekituufu era nze nkulabula nti netiwaaka tulaba omulongoota essimu yo weeri ekirungi ekyaliko era nsobola okugamba oli wano otudde wano oli ku nyumba efaanana bw'eti oli ne bw'ati muliwo bwe muti mwenna mbalaba bannange police officer kankubuulira ekituufu naye nga bo abaani abakuba amasimu nga basaba ssente nze ndaba baani abakuba essimu nga basaba ssente nti bagenda kutta siina bakuba amasimu okakasa nigisebo kati oli ludda wa nze ninako wendi hey. Naye ekituufu kiri nti nze navaawo wakaawo w'omwami wange musajja oyo yali ayina emize ng'ayinda nnyo nga buli kintu kye bayita nti ekyambaze sikaati ye tasosola kati nze ninvaawo nange nayinako omuntu wange ne ngenda nesasuze wagenda okole ki mwesasuze nagenda okwesasuza ng'ate ekintu kikwatayo kikwatayo kitya nafuna olubuto bwe nafuna olubuto okwenza ate sisobola kudda eyo nga ki nga nina olubuto
Nze kambeerere ddala eno bwe namala okuzaala ndabe ekiddako. Kati ate nti obuzibu abantu obatadde ku bunkeeke bo bamanyi baakuwamba lwaki toddayo ewabbaawo? Naye tesobola kuddayo Mpozzi ye nga ye ng'asobola okukkiriza n'emmaliriza okuzaala bwe mmala okuzaala ne nzija naye n'ateekamu owuwo. Bwe mmala okuzaala akoleki? Nga Nkomewo ng'ateekamu owuwe. Kiki kibateekamu ekyo? Olubuto omwana gonaafukomigwo naakola gwakuzaala gwokka. Nabaana yange yakisa. Nabaana yo yakisa. Kankusabire sebo yogerako naye wuuyo naka nkwegayiridde Nkomewo wange mala okuzaala nange nja kuteekamu akange nkwegayiridde. Kati kikinga okunkumuka kubita FM ekitabuli kyemuziki ekisinga naka kunkumuka era weekunkumukire kale Endobeso mugiwulidde muteesa mutya bintu byali bya kwesasuza Nekikwatirayo bakazi bangi bakola omuzo ogwo ogwekwesasuza nesi mulungi oyinza okufuna olubuto olwo luli yadde yaddeko ng'omubi omweru naye obuzibu wesasuze oveeyo n'ekirwadde n'abakazi lwaki mukola ebintu ebyo abasajja nga mutukoze ebintu ono abeera kayita benoni patu ewobulenzi sebo. Yes sebo. Kakati Mukunja oyo omusajja musiru alina amagezi nze bwe mbeera nze oyo omukazi sobola kumuddira kuba kati omukazi amumanyira bumanyizi. Abasimusimasize mukyaba mikwano banange abo beesiimye abazina baana ez'ekisa nasoose okulowooza nti omukyala yatalinamu magezi naye n'omusajja naye talinamu naye omwami azuukuke nazuukuka alabe nti omukyala gw'alina kiwembe ne ku kiri awo kyakumubonyaabonya n'obumenajeeri. Abasimusi mwebala okwereza ono muwadde of Uganda naye omukyala oyeegendereze yandifundikira olw'okuba nabaana ye yakisanga buli omu ataddemu buteesi wandiekangaa n'amooti naye ataddemu gwate mune nabaana yakisa. Aha bannange omukulu Mukunja. Yes sebo. Bayiwa mushimbo nti ndabwa nayeera naye omusajja ono yali nze nga nziramu ebyo nti ebisogonyolo ebyo ebityo mwana Mukunja nkulamu sisa weba lukuweleza mwana jaja miyokuwezena kundo visa ya lero njagala ngami msajja munange leka kukabila mataga yisi omuchala ya funo lubuto na kula ganti elija alia inaye mirembe mleke funo omuchala umulana na kuwe mirembe hao kule nyume tuwa kule imu onuja miezana hawa simu sibuzumani mmasa azmonika mnago yo msajja yetaga mtu wala kwa utabi kaba mkiwero mtuwegwe oba gukola bulonji. Kwa wakati wana ya kugama jaliru mutaliwa musajja mulala nganabu omwesunga kati ya wante gira jetu wakutalikuwa kubusa musajja tegira bulungi mwana ya mkama wa msasile mwasa zimunu kwa mindu awe nika imba kwa hali na wechia manichamba di ali kosovu mwati wana kachwa mwale kuweleza na yeba nange kati tucha aswala tuswaza mswaza nanga abakazi mwale ukuloga abasajja ne chowala abana babendi bambi betu ze uruwebio o ala zenti ya kwa gade atumule sewo atana uwa msajja bera abakazi banji ojafuna uwa mkwano ya mkazi sewo ne echa mazimalawi katoliwe kama meno sentini ya mpeji mamu angarubi na manja mbukumbi alaiko sumazo. Nayo na elavu ekyali munsi kati ndo naka which means agenda kola gwa kubaka kanywa ato buli mwaka noti mba tola di na imama aha take a bit for ma buliko